Inside Story Uganda, real source of political updates. Inside Story Uganda. Actually, I try to look at it. Why this time? Why is he insisting? Am I dislodging his father's government? As he claims that I'm conspiring to destroy my father-in-law's government. As my father-in-law, he's a father. Why does he get so bothered to the extent of, behaving in an intolerable way? It is very painful, by the way. You see, I know. When I was listening to it, I had several things. Actually, everybody in this government is related to us. That we are the creators of all those problems for His Excellency. That even this campaign has been very hard because it was our contribution to the failings of government service deliveries. And really this was including the transport sector, the market sector, every sector actually. It is blamed on us that actually, particularly you, are the person who is failing everything. Plus your counterparts, that is the whole thing. So when you look at this, he seems not, he's always getting more energized. I don't know what triggers that, but I'm also trying to find out. I really don't know. Sometimes I get so weakened and I really fail to even reason out how I can handle this man. He doesn't express that I'm doing this for this. He's not negotiating for anything. But he's just willing to destroy us. Because he would simply tell me that, you see, I'm going to insist on crushing your ideas, on crushing your activities, or interfering with your life until you pay this amount of money which accrued because of this reason. But he's not doing that at all. I'm asking myself, what exactly does he want? Really, what exactly does he want? To simply make me useless? Do we share a mother? Do we share a father? Is he my stepbrother? Is he in what aspect is he willing to come and destroy my life? We are not rhyming on the same ride. We have different frequencies, different wavelengths. But why does he really insist? I personally don't know, and I cannot say that this or that. But what I know about his character is that his rate of vengeance is always in around 10-fold. If you make him a loss, if you cause to him a loss of 1,000, he wants you to lose 10,000. That is his, I think, character. And that is the whole thing. Have I ever grabbed his land? What did I do? A job is a job, it was a contract. If His Excellency chooses not to give him further contract, how does it affect me? If I start to give people those contracts every day, I looked at people in the area, they lost their contracts, they try to fight east to west. At the end of the day, they are fighting. Nti oba ngenda kusuula gavumenti ya Sezala wange yiyo ya kitaawo. Yebuza bikwatirako. This is a country. They are not quarreling over Mzei's estate. They are not involved myself. And we are disagreeing on a small matter with that gentleman. If you knew that I wanted the money, why did you steal the 600 million Mzei gave me? Why did you steal the 7 billion he gave me? That group. But to make me nilo, the more you humiliate me, I harden. I'm not interested in the money. Sente zo bazibba. Kakati, era buli excited. Njoko sule dalwa ku kazikwateko. Kani.
Professor yabaga into the documents are over is a donation. Nakagira kati kuruno nja kusula eddalo. Family ya mwijose nyense no kasajja gwe ne mwanyo ko muhanga. So calling. Yes, we cannot be a hostage. No. Otuusaawo mu kusuula abantu eddalu. Yash, kazikwateko zino. Kakati the argument is simple. Where am era nze kyemwagalako kimu. Even omuntu gwe bamutumidde, he left nga amugambye, I'll never drop my presence ambitions. For me, there are 3 factors where I disagree with him. One, for him he says Mzee cannot complete his term. That's his own opinion. And it makes us strong. Why? If we see Obaba be wakabalwanagana, maybe they have tested, they have found out the Mzee tajja kumalako. Bobe bamanyi. It depends on your reaction. For me, I know an election we went through reflected as a mirror, but I am saying some of the causes abo bebazireta. Ne muwamba ennyanja, ne muwamba omusenyu, ne muyingira informal sector, ne musindika omukazi muwina agobe kayongo. These are omuganda abera mu regions baba kubiramu buli bamu bayina ensonga zaabwe Buganda, Busoga. Yes, era mukyatabula. Ebikajjo bye Busoga ani yabibbanga okubabba abasoga bali mu basasula. Singa president ebyalo 10,000 byali agambye bateekemu amasannyalaze gagendayo. Who is responsible for this? You are responsible. Your fellowship, which you are busy reviving now, fashionista motive, is responsible for the poor performance. 2, I have examples. I'm older than him. What happened in Rwanda? I will donate a book to the professor because professor coordinates between the societies. Kutesa abandoned them. Yabagobe wina abatera nembwa. Taita ku entertaining abusiro. Kakati bakutesa alabi government yezigwa. Nga mistake. Mwanga topodi Obote to negotiate with the rebels. Did he Obote Mwanga had a stint in Rosira? Obote didn't have. Did he serve the government? Nature mulidam. Wound Agasa Habiariman, cropped up his family against the moderate Hutus, the southern Hutus. Forgetting that Yala PF, she couldn't understand that Yala PF was preparing to go to Rwanda. What happened? The moderate Hutus who had been humiliated by Agasa Habiariman's family saw Yala PF as an average. But Agasa Wilingimana, Alex Kanyalengwe, but Major Lizinde, these one joined the LPF because they thought that LPF would provide them with a military wing to balance the forces. And the Hutus in the power. You think it will not take the Hutus 50 years? Do you expect UPC to come to power again? Ogezaako okulaga nti NRM singa bajemenyera kiyinza okuzibuwala okuddengulu n'okuddamu fuga wano. You go to Malawi. Mama Kazamira made a similar mistake. Mama Kazamira was the first lady. Naye nga bamwita hostess. Kazamira bamuga nti kamuza akaddi Ingwazi the Lion. Mama Kazamira n'agaana party leaders nga yalowooza nti Lukontwe Sinairo Kamuzu. Kamuzu was decisive, defeated. He left his state house in a stretcher. He was only saved. Tibakiri Muluzi yatuuking over yayita mwinaako anger. Teyamutulugunya is an old man. So I've seen where Abajasi Best Sudan, how did they do? They mess up things. Bashir is under house arrest. What about Mubaraka? The wife, a Muzungu, left a Gundi bamutwalira kumutwala mu stretcher. Nga Mubaraka. Yes. What happened in Libya? Somebody is trying to behave to conduct himself like Islam. Saif. Gaddafi failed to control Islam, and as a result, both lost. Islam is under house arrest. Baganda people never fool.
Examples zino zonna za kitama. Yes, me. Ogezaako kusiiga kifaananyi. In politics they tell us that the paranoid they survive. Abatitizi. Njagala okubabuuza abo abali mu government. In spite of their stinking wealth. My mother was almost lynched by the public nti kana kasajja mwampaaki mwasasulaki sekungoba omwana wange mwamubatalinze wa arguing ani yamukubi naye nga takubiddwa oyo tumwebaza yali tasse mukazi wange siyina evidence yonna kakati ebibavunaana organize mwazijjanga kumbwa mwagendanga mugundi musita abatwazi oyo chairman ngenda mukuba nga ali mu Serena awo obujulizi mukuba obutambi bwonna nga asoloza emitima gy'abantu. Do you have the moral authority to engineer change in this country? If one of you gets into power, nafuka Museveni, Uganda temujifuna lufula y'abantu. Mututte mutaba nabafe mutemitima. Mwe bafunana ku Muserena mbakuba obutambi. Lairo la kanembero. Speed control. Bamugaye nti mirundi alina byayogera bidamejinga government. Naye president ajja mugana kwogera as you people demand. Ajja na muli wadinga. Kwa hiyo musajja yekavudde okuba to tell you in your faces. You see what we are going through in the city in Bagamba. Chetuyitamu essaawe. Nti you see you hosted the two American presidents, you hosted the two popes, you hosted the queen, you hosted a very important person. What has gone wrong? Mwemononye government. Abachi. Obusuma n'obujozi. Ebbango ly'obusuma n'obujozi Biden kwe kuliwanulayo. Abantu Museveni. Abamenye government bali luddawa. Bibana ababbi ababba gundi. Balowooza mbu bakwata ssente bajja kugula abantu. Bano abaana obagula. Bano abaana abato. Wagendanga ku bokisi. Nga waliwo abagikuuma abatakumanya na kumanya. Nga neyafa bamulonda. Kituufu. Lole ezava tuyina kye tuyita open indicators. Lole ezavanga mu Lwera. Tipa ze twasanga ng'ekiro nti abakyayina bataddewo omuceere kibakuba sempiji. Kino kijja na balola bajja bakiraba ne badira abantu abakyamu ne babateka mu special forces bandamayininge muhoozi. But the two are different. For you, your company was involved in organ extraction. Muhoozi is nga bwogamba president. Did anybody see Muhoozi picking a gun to shoot somebody? How can you deny a company? Bukokolo bino tebifaanagana. Not for me, the sina bakkiza kukiyiwa. Edward sina gyendaga. Sokoli. Mbakuba bukubi nze nkimanyi nti Museveni tetulina opposition leader. Gundi bakugambye Bobi Wine omusango bagusaze abantu. Abantu omusango gwa Bobi Wine bagusaze. Yakutwala mu bantu. Yakutwala mu koti. All the members of parliament from his party went. Ne bakazi babwe n'abaana babwe alabye gwe bakuba. Yes. Nabaga nti Bobi Wine ategeere ebintu ebi. Oyinza kakati ye Bobi Wine wa bidongo. Kakati Bobi Wine yagenda ku embassy ya America. Ne bamumma visa ne bawaaba ebidongo bandi yagende. This is what Ugandans did. Ye bamumma ne yabayimbi bagenda. Era barayidde abayimbi abadongo be. Ne yagambye abamu balina akatengo abali eno saidi ya mweyo nti akatengo ekalyawo. Ani atayina? Bobi Wine ye embwa yerabire yajola. Omusata tegufaana we baguzaalira. Ebyo byambo byoffe tubimanyi. Bobi Wine yavuma ennyo bannaavuma empola kuba tebalina cause. Ayogedde katenge eyo saidi eyo. Ati wulira Bobi Wine naye nkugaye nti omusajja omuvuka wa boda boda eyatigatika omukazi ow'ebbeeyi agenda okulaba nga naye omukono agusembeza. Tulaba abo badereva. Dereva mukwana mukomusajja kubagiya akola atya anti anyumya ku ssimu. Bannange oweebwange nga yeebaka bweba kimu mukozesa nnyo abuuza secretary. Oba ngeze wakoja chimbo we mirundi n'emirundi oba tetumusangayo akubajia agikuba ajongezaawa agenda kulanga noli naye tasisimuka koye kandi Bobi Wine bwe yali ku testing omubbi ayinza okujja kumenya munyolo n'asanga nga temwagaddewo but is Bobi Wine to me Museveni is truly strong and will complete. What we need is political bino tubita political inertia. Naye abamusemberedde nga balooza n'ekisanja tajja kusobola kimalako. No babbi bati agenda bakwata. Kyovolaba
when I hear Rwamirama, Rwamirama is aware that the president has instituted an audit in Enzige. Museveni has instituted an audit in COVID. Museveni has instituted an audit in Reya. Chokora bono mukazi kitutu yaduka mbu agende agazetinge body eveo aduke kitutu jakwatibwa. All these people are going to be arrested. There is a time when a president must borrow the heads of his to survive. Kubombe Museveni na bano. Singa Museveni akera kumachandi Rwamirama ku pick up ne bala batayana ku pick up nga amyuse nga zali ne bala batumwebaze emboko ezibe Museveni atateka tumwebaze mu cabinet. Engome ezivuga Museveni abeka mwenga baba deseli batalabanga. So kolinda tenga be bamulonda ne bamukomyawo. Yatide no muntu we namuteka kulandi buli wamubona kasibi okagol Museveni alabeko abantu beka mwenge nga Fulanka tumwebaze tali mu government awuliye mbutu ezivuga sokolinda awuliye mbutu ezivuga ategeera abamononera obululu abo be bamanyi mweni alema atebe bona fuya nti muwanga had killed many people in Nail Manson. Muwanga could not clean his record. Immediately he removed the Obote. They were said we don't want Muwanga. Nyerere yabuza President Museveni, why do you harass this man? It is Baganda. He killed Baganda, not me. Mwanga killed many Baganda in Igund. But I take an anti-government again to Guanaco Langon. I take how you piece of Baganda to clean himself. This is save him. So, we are disagreeing on a small matter. Chiche mutakanya ko. Ya yagala yenga ya afuga. Ata afuga kati. Are you marketable? Afugango ani akumanyi oli mwana wani ani akumanyi kozi yimba lwani ana akumanyi bali bagenda kuwamba president Museveni bamujjamu ministry of defense as minister of defense bali bagala kuwamba government n'ababoza naye mwani abamanyi kakati zembagamba nti bwe tuba twagala okukyusa eggwanga abakyusa eggwanga bali basatu bebani na a revolutionary like Museveni a liberator like Museveni eggwanga liri wala yalija and a reformist ona agwa mu kitiiki ani ona ayagala okufuga eggwanga is a reformer. He portrays himself as a reformer. If you are portraying yourself as a reformer, write a document of what you have seen that are going wrong, submit it to your father-in-law. But it's not quite research desk. Yes, because I have a structure. To me, these are engineered. Byonna bimula babwana. Bili engineered. Byonna biva mu lubiri. All of the problem we are having originate from battles in the palace. Biba bikola. Who planted the people? Gwe kankubuli abasayi ebayina ebifaananyi. Ababana ba Bobi Wine bebateekanga mu Nuupu wa bebakwatengayo bakola yenja ani yayina kamera yagenda ngayo tutandisi this good this government kutanishinga muhozi tete balesiri byakolebwa Bobi Wine did Bobi Wine do it? Did Bobi Wine steal rare money $400 million? Bobi tabanga yes. Boba alowooza nti basobola okusuula Museveni ne basigalawo kubanga media yaabwe era ono abazanyanga tena ye mu ndowooza yaga nti nkayanya ekifo najjayo Dono gwe yateekayo nakirekera Nabusai. I told the president 7 years ago kiwe Nabusai nateekawo wakati yamuddusaawo when he give back Nabusai nze ndya nadireko nakanagisiki kabadde akosa okuba Abaganda bonna mu Kanvumera ono omulenzi w'emmengo kwatasobola kukwatako kabaka amuwadde abumuwe kati andedda kabaka oba ayina amaanyi wano America kabusenga tumulabeko ku mipiira gyebika nti bamuwadde obwami oba mu misinde Mayiga agende n'oluwombo lw'enkebuka akasajja ne katukuba ne kateeka wali oyo omulenzi anyega kyabazinga yeganya okujja ku mukolo lwakada werabeko Mayiga nga yega ku muganda tikati kazinda bamuyambisanga okuba facility ne bigirimani ye mbabaza akomawo namulabye ku mukolo ng'azimbi who is talking about this man Kazinda ne mama we yazibya amaaso taliddeyo kulaba mwana we naye bikolimo mugenda biteekawo abasajja mmwe tamale watugambanga kayigula fought for the release of Kitata likewise Mbabazi should fight for the release of Kazinda ne umulenzi w'emmengano tayinza kwogera ku muganda the must of agera kola face agera kola
kabaka yatuta kuduno yaleta mwato mulika yayogirangako watugamba nti NRM ebadde tekyalina kalikyuleeta oba Mbabazi bamukomezzawo mu kibalo kinene okubeera ngono mwana tanakwatibwako alwa ono mwana nga tanakwatibwako nsekerera Mbabazi leti mira afati Mbabazi gwe Mbabazi bagawa amaanyi Mbabazi kankubulira Jesus yazukiza Lazaro naye mu Bible waliwo kyebamwogerako Lazaro tayimu ye bayaweddeko sitwaki kya Mbabazi gyereka si yeno nze siza kudda mu gavumenti ono mu gavumenti mulimu bbiri zitya mulimu sabutafiye yono nti tumwebaze singa okutiko ngo bye tumwebaze nokwata akasajja kanene tuye pusa akagala okutta mugone bwe kazungene bwe kadi I take him like my brother. I take him, I go to him. He's the one who kubwana bataka kurute kukakuva musiri. Nga president toka inje. Oinacho yogeddeko Tamale. Oinacho yogeddeko. Waliwo ayagala okutta Muhoozi. Tumwe the battle is between the 20s and Agambye. Tikakati the civil respectator. Timu Muhoozi. Hata swala kungoba. Enjovu ziri mu kulwana nino kusala wo wengwa self appointment weronze ona alaganti kiyika yekizemu ekintu kiyika negwe tokiraba nti kiyika tigenda omugambi Tamale ekintu kiyika gwe tokiraba nti regions zizali mukaaga nga muzinywezezza zonna naye Buganda ne Busoga zo already zaalaze gye ziri waliwo ne president lwetwaluzinga nga by election nga bamukubira mugundi muki ku secretariat ate ku kitebe nga basindikangayo sente nabikenti magiki yevuddeko nawandika akatabo kano invisible hand nawandika bbi nembaga nti mu gavumenti ya Museveni mulimu omukono gwatalaba ogugenda omukuba ekigwo wakawandika mwaka kya for the future will exonerate me dated 19 July 2012 nalaba Mbabazi mu 2012 yes nengenda New York nengamba Lugunda nti Lugunda Mbabazi is fighting Museveni naye Lugunda nanga nti ndugu it cannot happen nzibano nali batandika okulwanyisa Museveni mu 2009 naye waweza kuleta ekiteeso Museveni yalita nabana kulayira kakoza naleta ekiteeso ekyemyaka nimbaga bavuma Museveni nga balina naye katika koze ngalabi yajugumuza olumalo kukozesanga bakusulanga katika koze ngalabi sejembe ne bakaleta mu parliament mbo kavudde bweru kasinika amanyi mbo parliament bajigalo lwa covid bahati ayise sente ka parliament liyo naye katika liruda waka nedda Tamale bwobera nga walaba subterfuge mu 2012 nga Mbabazi yagikulemberamu amaanyi ga Mbabazi gakyaliwo katesa weno nanta kati ate otugamba mulala mugende munonya akasajja omusajja omita kavubuka kati kakaddiwo bakaita musanvu w'eggwanga Obadia Semakula musanvu w'eggwanga Obadia yasambirako ku timu y'eggwanga yagoba balatigo mu kisaawe yagoba bakirunda abakadde ng'abawuza ati nti Mbabazi akyalina amaanyi gakajjawa Lazaro we yazuukira yakolayo ki Yesu yali abalaga nti omuntu bw'amala okufa biba biwedde mu politics toyina ekyo zaka nkubulira kati kyogamba Mbabazi yafa omukazi nga yanobye n'agenda abaana ne bakula bokkanga taliiwo bwadda bamugoba kuba bakola mu life etaliiwo Mbabazi has structured his government which has been taken over takyaddayo kufuna ndegerete gyali ayina you rather appoint another mukiga naye Museveni alabika yamulabyemu ekintu oba yamulese kumugambira ku bannantagambo ako tajja kuddayo kubeera na club tieri gye yalina luli bagenda egindi enambole emmotoka ye ne bagijjawo n'agiroonya n'ebula yombuuzako nalevu omenye enamba y'emmotoka yo simanyi omenye enamba y'essimu yo simanyi mukazi we yeeja n'amupiikingawo naye ate tasobola you cannot go back Tamale gwe watugambanga nti yasonganga bwati nti ngenda maaso bwe bigaana nkomawo what he has to do nabagamba jju nali ngeze ku mukolo ng'abaddipi bajaguza okuwangula oba LC5 wekasanda nembaga nti mugamba buli mawe yaliwo nembaga nti mawe simunafu gwalwana naye ye w'amaanyi kubanga mbawo wotegerera nti simunafu azimbye ekitebe ekyalema Beni omugagga ne Semogere yayina abazo ekitebe kiri ludda wa Tamale erubaga bazimbye kyawedde yazimbye awo kubali ntuma kankubule abaddipi bafuna poloti poloti yettatu ku Jinja Road mu 1958 yabalemu okuzimbamu ekyaliwo naye ekiwanuka mugagga ekyaliwo be ono yataddewo kasitwaka ekyo bakayita nembagamba nti kijja kutuuka ekiseera
abana baffe batubuuze nti Museveni yabafuga ati emyaka 4 nga tumugamba tutya kuba yajjanga ensangi gye wala nnyo okutusanga ensi ekyuka between 50 and 45 years okujjako Soviet Union yakola kusinga ku 70 nembaga ndi kakati mulabe Dani Mugula najja wano n'ayimba nabana abayimba ekigambo ekimu ngono Spice Diana abalala bagikona Jozala wabagikona abalala kwe bafiira endongo ey'omunyumba ebyo by'omunyumba kwabyongerako agamba mu nyumba ya stage kigwa amatera amachichigwa kakati nabagamba balete Spice Diana wana balete ne Dani Mugula yimbeza amagezi obasebata bana bavuka bagalana nati generation eriwo yabino generation yambabazi we yabaliranga bano balala I'm telling you ndikakati singa abantu bano bayina amagezi egenina you've been saying that it is not bad for Northern to be Chief Justice and the Northern to be Deputy Governor to be Deputy Governor and the Northern to be Speaker kakati ate amongi okuba wachi oba Speaker kabugende mu East no oba Deputy ekino kikolera kino nga bayina emitwe kino kikolera kino kino kikolera kino otugambye bwabeera nga Chief Justice ava mu North ne Deputy Governor kimubadde muliko ne bakibategeza ne Speaker ne Deputy nabe bigende mu region emu kubanga tukirabyeko wale kati batagala bayina okubeera wo batagala nedda nga bwe tulaba ne President ne Prime Minister mu West kata tukitandike tutyo has a lot of money but he should go to the drawing board killing me I don't want him money if I want him money Museveni gave me 7 billion konja kutakula kasajja gwe nekagenda batesa ne kadisa ne bazitwala billion musanvu ne kazitwala gwe kuluno kasajja gwe olege entwe eyo zijoze kwateko ojja mukola ki ako nyiza nokukagala ikizo zaako sokoli data mali yange ekinyiro obusungu bwenkayinako taki that money yurusi kasajja gwe n'entwe yaku n'obuto obukajagaladde kanakwala ne kajogera mu parliament kande kajoga abantu family yemu yazala ki what could tell us the contribution you contributed to this country mulyoke mutujoge mutule ku mitwe mutunyale ngeze no genda kale bera bulungu ala kavuma kada oli okuzikigwe what do you have to attack kada tubebaza okubeera olero nikereka kabiki kakoze iki no don't humiliate this nation we are still around abantu babuuza nti cabinet yo vice agenda vawa kubanga bwe bali bakyogerako kadaga yakigaana very humble person until the constitution is changed he is an assistant to the president wolole wa president afukibwa bannakalema bamukyoge bamunye mbukadaga agende simupana ebiko inembi wanula kadaga dawawe ejoko lino lino kuwa nagano genda yo siriwo tuiza kunjoga katawoloma am I overthrowing easy if I'm overthrowing the government easy but yes separate the family property from government all of us can suffer because of your gund into ye alowooza yasobola okufuga eggwanga why do you believe ani amumanyi tamale n'abalala babadde talina ssente mbalina patriotic group ziruddawo abamu babadde bagamba nti nno Kadaga baagala kumulemesa kubanga Bobi Wine yawangula Busoga tugambe nti ne Buganda Bobi Wine olw'okuba yawangula Buganda tegenda kufichalinga Buganda mu cabinet yammwe ne future yammwe badde afaanana nti Buganda ne Busoga yali giwangudde Abaganda n'Abasoga tuli mu private sector leero leyebikajjo n'ogigula emitwalo 5 n'olumba ennyanja n'obba empuuta n'oyasa amaato nga mukasa w'ennyanja ayogera Lunyankole ate nga mutowono atwala empuuta mutowono bamumanyi mukasa w'ennyanja asooka okwogera Lunyankole ennyanja mumusoso mwagisangawo mumusoso gikuuma nemukuba amaato g'abantu Museveni agende yalabe bannamwandu n'abaserikale baabali ku nnyanja engegeze babba n'oleeta n'etteeka eriga nti etteeka lya 23 erigaana abantu okukalira ebyennyanja tulikomezaawo nengegeze bafunye baziguze eddondolo baguze kampuni yo ddondolo n'ogamba abantu mbwe ennyama eri mu faludoni ng'avaawo omukinja ayinza okuteeka mu faludoni akendeeza gundi akendeeza weiti abantu bagiddukeko gye twala ebweru
noli bakona kwa kwede ni kazunga ne kazu baka kubabala emnyama echi falodoni wapi kati yiniu chejena balola kati kigwera wa Tamale we must isolate Tamale kati kigwera wa tebadukawo gendo soma Afghanistan Najibula bweyategera nti abalasa babakubye bagenda Najibula yali adduka naye adduke bamukwatira ku kisaawe ne bamukomya wotodduka Najibula nayingira embassy ya Russia abatalibani bamujjamu ne bamusala omutwe gwadduka ki why are you running out tusibule Tamale people and they are reviving the fellowship the fellowship that has caused Museveni trouble you should be very ashamed to go fellowship tujeta yamba Museveni muyambe etya Tamale what do you expect on Monday abantu bagambo balugenda kubera lutalo sinzigo osobola kubera kumbaga yongola balumbe yes ekikulu kiri kimu abalemeredde omukazi akwagala repairinga mu raping sente beche tekyosoka kolonda tukole nankabirwa oba kadaga oba sekadaga nankabirwa bamubanja abaana ki abawandikirwa ngebuwe nga batwalibwa abaana bawandikibwa kulira ne wa minister nankabirwa Europe nagenda ekibuga ne yewana right honorable mpagenda kubera prime minister mpolisi mu bikoyi byo mu kibuga kyo munobera meya